Beyond the newsroom, where untold story is revealed. Olunaku lumu nakola statement nengamba mwabakira ku makya ne mugeraageranya Mwami Robert Kyagulanyi Ssentamu ku Mwami Ssali. Mutukola bubi, mututta era bye mukola bitumenya. Olina agamba nti the nearly biased era olina empisa embi gwe kaana gwe laikoliwa Nuupu n'ebirala bingi. Abaana baavaayo Ebuvanjuba nebugwanjuba ewaka wasigalawo ewasinga. Beyond the newsroom gwe mukutu ogukuleetera ekyo ekisinga. Katiranga naffe ng'oyita ku noti 771 44 53 68 ne noti 744 26 41 na bino bikulu tetulanga bafere tetulanga basawo ba kinnansi n'abagwa mu koowa eryo. Mwebale kutuwagira. Thank you. Abaana baavaayo ne raising ensonga nga balemedde ku kisaawe ky'ennyonyi e Dubai ennaku 3 lwa kubuukinga Uganda Airlines ng'ennyonyi eremereddwa okujja okubapiikinga batwala. Ennaku wazinda beezi tebalina we bafuka, tebalina we banaabira, tebalina we bakyusiza ku lugoye. Kyokka airlines endala ez'ensi endala bw'omissinga flight nga kibadde ku bo bakwata coupon ne bagikuwa n'ofuna hotel ennungi ate ezimu zigabana ya 5-star hotel bo ne bakusasulira woosula kyolya paka obudde obutuufu bwe banaakutwaliramu ate ne bateekako n'okuwandikira email eyeetonda. Ye Mwami Ssali yavaayo n'ategeeza nti abaanenya ku Uganda Airlines baakola kibi, they are not patriotic, tebaagala nsi yaabwe. Olwaleero Nsereko avunze Bebe Cool ku live ya TikTok. Nze naawe bibino mbikuleetedde osobola obbanga obimanya. Honorable Sekabira Dance aliko obubaka bw'ayogedde. His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu ayongedde okulaga eryanyi lwaki kizze kitya n'aba NRM ninako wano ebyabwe. Waliwo wana amapeesa ge bali mu kutambuza okulaba nga gamalamu abantu amaanyi. Naye byonna mbikuleetedde osobole okubanga obimanya koso bitegeera. N'obwombefu obw'ekika ekyawaggulu vidiyo eno sooka ogimpere like, bw'egiba like ejja kudduka emisinde mingi etuuke ku research norm asobole okuba nga agifuna. Ate era mu ngeri y'emu njagala okusaba gwe omulimu gy'andaba ate era angoberera nti negataako mu butongole nga osubscribinga. Ko naawe mu kigambo subscribe, then bw'omala okoone mu kade kaje mu personalize okateeke mu all, ofune notification ku mboozi zonna enyovu ze nkuterayo. Deni Beyond the newsroom gwe mukutu kwali tulina omukutu gaffe omujja ogwadde ne exclusive gunoonyeeko osobola osangayo ku interviews ez'enjawulo mwana tu obere ng'ozitegeera bulungi. Lwaki tetutandikira ku nsonga etulese olunaku olwaleero? Kansooke nkuwa ebigambo bino bya Honorable Sekabira Dance. Nkusaba ssebo bannya bali wano nga 15 January lutuuse bw'ogenda okulonda teweerowoozaako n'ebigendererwa byo. Gwe obudde bwo amazima ga Katonda Museveni yamala dda okubutta gwe wasiraanye dda twakuvuddeko. Bw'oba oli wano nga tewasoma emikisa gye gy'okuddayo okusoma ofuna omulimu gw'abaasoma mitono. Kati Muganda akyogedde butuufu nti gy'afa. Mu obudde bwammwe Museveni yabutta. Kati mwe mulina kulwana obw'abaana bammwe omuntu y'omu yatta oba mwaleme kubukola ki? Kubutta. Mbasaba era mbakunga njogera mazima. Ne bateekayo okusoma kati. Chairman yabadde wano. Chairman yo takyasobola kuddayo kusoma. Kati chairman tumuwa amagezi ga kugula bomba byuma bifukirira alime bulungi ennyaanya ze. Kituufu si kituufu? Tutandika kulowooza muwando kwa. Naye ate abaana ba chairman bati tubagamba bagenda okusomerwa bakole ki? Chairman kikulu nnyo abaana be bakole ku mulimu gwa wiino. Chairman takyasobola kugenda mu banka mbu asaba mulimu okuleka nga ayagala kukuuma kusiimuula bwe bityo. Ekitasoboka. Ne bane njogera mazima mungambye njogere mazima. N'olwekyo okuyaayana kwa chairman omwana we gwazadde yalime kuyita mu bizibu ebimu chairman byakola ki? Byayitamu. Oli wano toyina ssente ne bw'ofuna omutwalo nga bamaze okukulayiza yonna gy'ogujje oba okuye olulimi n'olukubira ennaku 2-3 ne bakuwa omutwalo n'ate oba ogufulumya gufulumanga gwe wafunye amangu ennyo eyagufunidde mu kiro.
obeera n'omutwalo n'otuma omwana aguleko ennyaanya, mukene, sabbuuni, sukaali n'amafuta neziguggwawo. Naye ng'ate gwe gufuna walimye ennimbi za nnaku meka ku makya n'olweggulo. Essente yaffe terina vali. Mbasaba bannange. Ebibuuzo bino tujja tubyebuuza ne weebuuza. Nyinza ntya okukwata miliyoni ya ssente nengisaasaanyiza mu nnaku bbiri neeba ng'eweddewo? Kyokka ate okukola okuweza miliyoni ya ssente kikwetaagisa omwezi mulamba, emyezi 2, emyezi 3, emyezi 4, emyezi 6. Ne bw'ogikwatako ng'ewedde mu ngalo. Ne twebuuza kiki? Engalo zino zaayiga okutwala ensimbi? Ebyo nno bibuuzo bannansi bangi bye beebuuza. Reason being our currency lost its value. Oba currency yaffe oba ensimbi yaffe yagwa ebbeeyi, yagwa omulamwa tekyayina. Essaawa eno bakuwa 10,000 ng'olina lugulamu kacupa k'amazzi onywofuke. Ddala ky'osobola okukola mu 10,000 lw'e Kenya katutandikire wano okumpi. Dw'osobola omutwalo gwa diramu gumu z'emmeka eza wano. Ekyo mukimanyi. Sijja kibannyonnyola. Kaakati sekabira nnyonnyola nti mmwe ebiseera byammwe eby'omu maaso bwe biba byafa mutegekere abaana bammwe ebiseera eby'omu maaso ebirungi. Ebyo si bye ebigambo bye mutaagala wulira, but it is the truth. Tweyongereyo kati kankutwale mu lutalo n'abatalo olwa Muhammad Nsereko ne Bebe Cool. Tuwulirize bulungi wano. Simoneda mwoyo mulungi nange wambuuziza n'enkukkiriza. Anti nze nkuwadde n'eddakiika zange. Ngenda kwongera eddakiika endala ne bw'oyagala kuli. Tell us the how. Bw'ogambye nti yabuleminza atya kati gwe wabadde oyagala akole abakubira essimu, abawandiikira ebbaluwa, abeetondere how. Nze siri tiktoka. Kyovera nakusabye mu bwa honorable bwo obeere humble. Have a decent conversation. Mumanyidde nnyo bino ng'oli live ng'olumba abantu tutu. Nze sibisobola ebyo. I want to have a normal conversation. Nze saagala kubeera nga discussinga n'abanuupu. No. Honorable, please, and I know you know what I'm saying. Tuli ku side y'emu ku kintu eky'okugamba nti yes, people must account for. Bebe Cool agudde mu ngalo za Honorable Nsereko. Omwami ono yavaayo n'agamba Balista Timo n'abalala abayogera ku Uganda Airlines. By the way, came out nembabuulira mazima wano nembagamba gwe abadde alina essuubi eri bookinga mu Uganda Airlines sooka olindeko. Lwaki? Ekituuse ku bano wayinza obanga waliwo technical issue. Booking endala oba seekyo girinde olinde bamala oku issuing a statement ennyonnyola bannayuganda ki ekyatuukawo n'obubaka bwabwe obwetonda mulyoke muddemu mumanye nti kiri tekiddemu kubaawo. Era nenkugamba ebigambo bino wammanga nti ne bw'olikola essomero n'oleeta headmaster nga headmaster oyo tali qualified kubeera headmaster wa ssomero, suubira essomero eryo okugwa. Tosobola kukwata nze yasoma mawulire ontwala enkulembere eddwaliro nga simanya miruzi meka eza kwinini ze bakuba muntu kuwona musujja. Sehudi alina diguli muswaswa bamututte kulira kisaawe ekyannyonyi. Ne twebuuza kyokka ebimu ku byetaagisa ebyogerwako at least olina okuba nga oyinayoko at least ka degree engineering, any course ya engineering. Ne twebuuza bino byajja bitya? Byonna Ssennyonyi yabitugamba nga tuli mu kkosasi. Naye omwami Bebe Cool kankwongere wano owulira olutalo. Temuddamu n'akuba amasimu teryakwata toll free line tewali yamuddamu. Where does the burden of patriotism shift? Okay. Is it Linda Cattle? Does that burden shift when Sally is speaking? Oba omuntu ono afiiriddwa capital we
And I don't want to figure out nti Sally, when you get a Sally Moses, is this person that has access maybe to the president, to the minister of works and any other. Wetadde mbigere byolimu mwolowoleza mwotadde buli muntu eyakutte ssente ze mu kikuubo. Mpuliriza sebo, omuntu eyakutte ssente ze mu kikuubo ng'abaana be babagoba fees taamu ewedde, omusolo bagumupeeka bw'atuusa ebintu, yeewoze wammanerenda n'alekayo ennyumba ye, bizinensi ye eweddewo. Come clean. Thank you very much. Tell me that call to patriotism, Mwami Sali. Now, call to patriotism calls for a lot of thinking in this world, unfortunately, when it comes to technicalities. Okay? Mwami Nsereko ngenda kugamba nti no, 2 days before that flight started, scenario nga tennatandika, government here Dubai yakola kye bayita seeding. Balista timo. Temunnavaayo kubuulira bantu ensonga zino we zaatandikira. Dubai tekyakola seeding yakiviirako ddala ekyenkuba awo tubyagendawo. Ompuliriza sagala bannange tu njagala tu because kati first of all ne Mwami Nsereko kansooke tukiriziganya ku kintu kino kuba kati tugenze mu reasoning eri ey'ensonga why naye mbadde njagala nawe osooka okiriziganye nange ku kino ekyokugamba nti okay the blame is right but how to blame ekyo okiriziganya nange. How to blame? Muna Uganda eyabadde yabukinze flight name missing nota mu emailing muweereza message emulaga nti wabula ne nyakubaga musaawa 4 bwe bakyusa nno balabira box screen bakyusa saawa 4 ekati ku 6 kwejja okuzigira ku 8 ejja kuba etuuka ku 10 olwo lunaku ne luziba n'olulala without any notification okuva mu mmwe. So you expected a local and a normal Ugandan like me who is nothing to the government okuvaayo ndopewa eddoboozi liri wanene ku social media where I can raise my voice ne muliwuliriza era nga kye baakola ne ba raising eddoboozi ne babaweereza ennyonyi endala. Gwobuuza nti how bonga tebasobola kubeera nga bavaluinga ba customers. The moment customer bw'alema okubeera satisfied kiba kikuba business yo kati gwokozeewo ki okukuuma erinnya lya business yo n'ekifaananyi kyayo. Then what is the work of the PR, public relations officer? Omulimu gwe guli ki? Okeera ku makya n'onenya oli omugamba yes being patriotic kirungi era tetusanyukira olinga avuddeyo n'avumagana ekintu kya gavumenti kyonna oba ekikwata ku Uganda because we are Ugandans. We have to build Uganda together. But the burden where it is, system yalemererwa okukola ku bintu ebitono bwe biti. Muhammad Nsereko bavuddewo bubi ne Mwami Sali era wuliriza bino. Lwaki bakujjayo? Kibuuza omwana waawo kuba mmanyi asobola okiddamu. Why aren't you in any party? Ani MP wa Kampala. Why do you think you are even dropped from Jamu, no worries. Because you always want people to think this is where, Bebe, this is where I want you. Conversation about the genuine. Ani MP wa Kampala. Come and win likes. Bebe, ani MP wa Kampala. You can shout. Responsibility onajijja wabwe omuntu omukulu okubeera kaawo n'ogamba. Bebe, let me tell you, if you want to go into intellectualism. Amugambye bw'oba oyagala ogenda mu intellectualism ataawo tosobolawo ng'alinga alaga nti obwongo bwa Bebe ate bunafu nnyo ku bintu ebiri technical nga byetaaga ba intellectuals okunnyonnyola n'abalala basobola obbennyonnyoka mbu musajja we leero naye Nsereko kyakoze Bebe Cool ono banneebe gwe baali bageza ku Bobi Wine Juu. You people ne kasuku yali yamuyisaamu dda wano
Bebe Cool tasobola crashinga Bobi Wine. Bobi Wine kati wali yagenze. Yagenze. Nze nkubuli amazima. Bobi Wine walina chance. Bebe Cool walina chance crashinga Bobi Wine. Wali mu kusooka. Let me tell you something. Wali Kasuku. By your opinion, it's okay. Nayenza buli wemulabanga ku stage kwali nga yogera ku microphone. Nga bagenda kujja abayimbi bafukamire bagabe t-shirt ngolomanya pini eri munda. Ekyo kimu. Nze tuyina ebintu byaffe bwe tubeera tubiraba. That's why then who says that yours is the right one? What about my opinion? Okay. The honest truth is, Bebe Cool had the chance. Wali after 2016 baze now Bobi Wine we yajiranga atandika after okuwangula kali akalulu but somewhere somehow no mukisa ne bagumuwa. That's why somewhere somehow msanata koisa bulungi yalowooza nti he can fight this battle alone n'atayita abantu kumulwanirako especially bayimbi banne. So that battle fell flat. And that is the honest truth. Today Bobi Wine posing abanyumizeyo mu hotel zibabera na kunyumyako. But away from that, Bebe Cool, you know I've supported you all these years. Bobi Wine ngamusangana ngamba goli musajja wa bafudde. Let me tell you something. Musically I don't support Bobi Wine. Naye wano be bali mu bintu bya politics. Of course politically ali mu politics. I don't think any other on any day you will crush that guy. I will. Let us pray for you. I like your submission. Let us pray for you. I like your submission. The man promised to himself that any day he will crash Bebe Wine. At what level? You know, this interview is over close to 6 years. It's close to 6 years. Cause bajikola kosanyuka ngane keiza achaliwo. Kasuku namubulira ebigambo bino bye bimubonyabonya paka na kati. Kwagala kweteeka mu kifaananyi kyoli. If Bobi Wine discusses about some national matters, inti nona ino okujaza addressing, please, the other one is a presidential candidate and you are a musician and a supporter of another presidential candidate or president. Kati lero ali ku level y'aba presidential candidate Muhammad Nsereko crushing nze namuteka kutaka. Lwachi? Because you cannot reason those people. You can't reason okutuuka ku level yaabwe inti yabayina ebintu wabirabira. The moment gwe wolowoleza nti ngenda gende wa minister gundi oba wa speaker ono yalowooza kusinkana ambassador w'amawanga malala, alowooza sinkana ba president b'amawanga malala, alowooza kusisinkana ba revolutionists balala. Inti gwe mwakikola mutya? Ali mu kusoma butabo bwabo ba revolutionists, ba authors abasinga amaanyi mu nsi yonna butabo kibwe bawandiise. Ovunuka otya bino ebizibu ne bino ye byasoma. Gwate oli mu kuyiiya kola album mpya. That means you are no longer in the same lane. He's a step apart. Oba nfuna. Anyway, nze no sinyumirwa nnyo kuwulikika nga muntu akuba kikopo era nga nina gwe nkubira ekikopo banywanye nedda. Kati yawo wennyini Bebe Cool yagamba mbu abaana ba Nupule emmotoka yaabwe yeerinnyira franka ssente zaabwe bo bennyini aba Nupule bamwettera. Ne twebuuza ono omusajja yali talaba ebintu ebyali live kwegamba bakuba kweswaza neesozo ene olwalira aba Nupu bambi babadde n'okujjukira omugenzi franka ssente za yes, franka ssente za Francis ssente za kitalo nnyo. Olwaleero nchagadde okuwa ku kavidiyo ako bambi babadde ne maama wa Ssenteza ne muganda we nga bali maka g'aba Ssenteza eyo batuuse ne we baagalamiza omubiri gwe okubanga bamujjukira ku ebyo byakolera struggle
nga baba nupo bibakiririzamu nga bagamba nti kino gwe mulamu awo omutuufu okwetutambulira kansooke nkuweeyo ko kuono omuwulirize twagala omuntu nga Kyagulanyi kubanga tumumanyi munu wanjaga tetusobola kukkiriza munu wanjaga ojja kulembera ggwanga lino eggwanga lino lyava wala era twagala emirembe mu ggwanga lyaffe ate mu abasamize mbabuulira abalimbalimba nti afukamira ku mayinja gaffe ago amayinja gafukamirako talina muyinza ate mbabuulira ekigambo kino Kyagulanyi nga bw'ataatuukiriza lumbe lwa kitaawe nga ffe abasawo b'ejjani tumanyi omuntu yenna bw'afuulwa kitaawe wammoolira musawo wa kinnansi kankulekera emizimu gyo gikwetuulire ku mutwe sirina kye nnyinza kuddamu nakugamba erewe mulimu omuntu gw'otunuulira nga ye already yeremereddwa kati omugambe ki what should I analyze ku level gyayogereddemu mu nnyonnyole ki okumugamba nti kino kiba bwe kiti n'ekino bwe kiti oli ajja kungamba you're not professional towulikise nga munnamawulire kati gwebeera wamma ebyoyo mubiwulidde kati njagala tugende mu bino mubitegeere wale we tugenda kaaba bwongo bwokka era bw'oba omanyi obwongo bwo bunafu ne bwokomyawo okulaba sooka owuliriza ono mwana muwala weebuuzizzaako lwaki Simon Byabakama ali mu kudinominatinga abakulembeze ba NUP mu Western Region wakyebuuzizzaako lwaki abamukumu muyinza okulowooza nti atumalamu maanyi oba ali mu kumalamu maanyi bantu ba Western Region no si bwe kiri njagala kujjukiza nti palamenti ya Uganda ba MP abava mu Western Region bakola ebitundutundu bimeka mu palamenti y'eggwanga Uganda be basingamu obungi nga ne bw'oba ogase Eastern n'ogatta Central n'ogatta ne Northern era Western Region yebadde tusingamu ababaka abangi ate nga abasinga obungi 95% bajjira ku kadi ya NRL kyova olaba today Simon Byabakama alwana nnyo okumakinga sure nti bagaayi ba NRL abadde nga beesimba mu ezo areas bajja ani opposite cause they know bakyali mu kyekango ky'abantu abavaayo okwaniriza His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu okuva ba Westerners bwe bavaayo ne bayimirira nti twagala nkyukakyuka we need change abasajja tebatudde kuba bakimanyi teri abaagala babadde nga balimba aba Westerners nga babalimbira ku 200 ne baleeta simanyi omuti gwa sabbuuni simanyi amabaafu simanyi ebibiriiti bye babalimbirako simanyi munnyo okiwulira okuba kale kano nagambye kaaba bwongo bokka bwe buba bunafu owete era oba bunafu yagenze dda era nkubye ku maapu ya Uganda eno nga nirabye njagala tuyige MPs in Uganda mu ggwanga ddamba erya Uganda tulina bamemba ba palamenti 526 Western Uganda erina ba MP 270 bakola kimu kya kusatu ku muwendo gw'ababaka ba parliament no kimu kya bakola kimu kya kubiri almost kimu kya kusatu 3/4 Central Uganda erina ababaka 9 Eastern Uganda erina ababaka 8 eyo ye Busoga Northern Uganda erina ababaka 84 eyo ye Mambuka Central bw'ogigatta ne Northern Uganda Central wano be babaka 91 bw'ogatta Northern be babaka 6 bw'ogatta Eastern be babaka 8 bonna awamu be babaka 256 remember bali 270 abava mu Western Uganda ne weebuuzeemu ekibuuzo how comes nga Uganda eno bweti nkukubidde wano map nkanjikuteera awo nti Western Uganda eno enti ni bweti yesinga obutini almost ku region zonna
neyesinza constituencies ennyingi n'ababaka abangi. Central eri large ennene bweti erina ababaka 91. Kyokka ate Northern Uganda esinga obugazi ennyo erina ababaka 84, ekitegeeza bi constituency biwanvu binene. Eastern Uganda, Eastern region Busoga balina ababaka 84. This was a strategic plan. Inti okwagala oyisaawo kyonna ng'olina ababaka bo, okwagala oyisaawo ababaka bo abo olina okubanga at least olina kimu kyakusatu kimu kyakubiri ku parliament. Okutte Western gy'ogamba nti eno olina ababaka 207. Kano akantu kabagezi bokka abasobola okukategeera. Wadde weebuuzanga ebibuuzo lwaki be basinga odenominatinga bava eno. Reason being bakimanyi nti nabo babuuse era basobolera ddala okukuba bano abaabwa akalulu kati kababaleete unopposed baweze numbers basobole oyisa amateeka ge baagala oyisa mu parliament eddako. Kati eri bwe bafuna bano tugeze ku 207 bwe baleetako 206 ne bajja mu Northern ne bafuna 10 bano be bayisizaawo abo sibe 207 mu Central ne bwe bafunayo ogu kati mwe bano abasigadde baba tebawera bali baba basinze obungi. This was strategically planned. Lowooza n'okusukka ku ntegeerayo nga bweri Munnayuganda weeyogerere oba Munnayuganda weetegeerere. Nzaddeni tuli ku BTN Media Beyond the Newsroom, gwe mukutu Semakutu, munywanyi ogukutuusaako ensonga z'Ssemasonga. Mbaagaliza bye munjagaliza, twegweko ate nga gguludde n'oyo akkiriza. Beyond the Newsroom, where untold story is revealed.